Rose from when I saw what happens over and out with them, one of them, and another so clear from but candidacy, Jango, or if you know, first of all, Rose from Mama, Ombongapuma, or Yambu, and Berayona, Joyce Womombi, Mugaman, to first of all, over Rose from William Mama, or William Kodia, or William Senga, or William Mutu, no one. Okuba could number the Simo 8 hours, or first of all, to go to Kapo, attend the local exactly, or Sasuma, or Mazeko, Gulabako. Is Hajji afraid of Stecia Mayanja, a number, you know. Any fariso a jimmy macagani, jaguars for. Many of you know, Jikolo about Rikings Industries Limited and Barada Emocono. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Mama, you tell Zahra, you tell Tata, when Sadiq is on him, Peter. What?
I'm going to go to the house. Wajizanga muwarabu kati tonzeza mu bintu byo ndeka mu bintu mubera haji kankujukize ojukira nti nakuwa ko last chance nongandi haji ati nkula ija wallahi billahi nula ira mbinya bya mungu imagine ani nona mtoke nakuda mungu yamakana ani wako nachi ani ukwe nze haji ati je nima kumfura nze togeza okuneka liza mu nedanja kada haji ati lero yugira maze nze wa nga nabali ngachi okola chi njakara kumburi oli mukwegana sega na kwegani kubanga choyogera ku sachi sichi saku wa mukiso kusemba ino ngamba togenda kodda moyo mukazi ko sembi nga wansanga o kankujukize mu mukuru nga wansanga nga mazo kutasa ku kwajo mukazi ya mazo furuma ngogena jukomya wanga omuwara bujuke oyo no muwara bomupano genda mwanjula hajo saka ochali sabyanya ro mpiso wambo manongo kumulango linga kutetsimula ochikunku mudot hajati sagala bintu bya kunsiba kunsiba kubika oyina chotango oyina chotanangira hajati hajati njaka rubiro omuntu asomere barua mubasa Goroza na livu makuta. Ogandi. Wibuli waranga avu makuta. Waliwo voma. Livu bino nkwa yati. Eh yati. Chichika. Nkujukiza mwana dada. Ochukira ngo mbalula, omfuru myango mba. Wabula ndeka. Haja. Haja. Ndeka. Haja bukwano. Haja tinjaka lukimanyi bulungi nyote obufumbo buno. Muli mwensuzi, muli mwebiko. Ekitegera. Oh kati obubo te wina byo. Kino cha deka kali. Obufumbo te buli mwade musa. Wena kuwalulira kaya. Kubusozi bwa kaba kaba. Wena kuwalulira. Chechari echiko, nganasopula bulungi okusikanga ojja era kivola kwa wajjanga echonga chiko. Kati wetuse kasozi, ningama ndi hajjati wangu yamanyide na kwati kankubulire. Omuntu atakwagala. Kivola bane bwabanga musomesa nga asomesa bana. Ogenda okulaba gwayagala ayige gwakuba. Nze kwa kama echo. Wali onjigiriza. Okoti kuba kunga kuyigiriza. Wabula omuntu akwagala ya kugamba ekintu nebo kuba kujira ngobole koze ensobya atakwagala akuleka mu nsobi. Akwagala akikula. Kivola banawe bwenkola ekikyamu. Ondaba mangu. Tochira becho nola bango agwe tugamye ntino tosa buli joli nyapo oli kusozo oli nyapo sozo nyapo kasozi ka woka bona woli chirimanjalo kakati ogenda kukirira okirire Mount Everest okupa wan paka bolifo ataba nange nako eri subizo yo musajja hajja ti ekyo nchi subiza bwana olwaliro nkugamba kinunga no mutima gwange bonna ne meme yange yonna ekintu kyobwo ngambi kinyigira ddala mu mutima hajja wangi banna Yes, Haja to work as just one or sing. I actually make you know what the bass is you. One would take the gamble. What is a cross a cousin will be cousin Massy or not? Because I'm going to do your next one. Yee, broker, or another man at Chapin. You got you want to go about the song of a great. I want to tell you what we gave up. Tulinga babbi omusajja omukulu mu makaago otulinga kati embega banna adeka nawe ndeka kati wano siva oba okutulamu kati baka kutu tunayogerera obwange isena tutanga tujiza kutu ndeka nawe ndeka kati obatu obatu toyogera kusobola kumbulira wano bireke mvako kirigwe kiti tugende tufune wetutula kugire lwaki tutula Lwaki tuyimirira mukulu? Wano otya wano? Abantu buli anajja tuyiteko wano nga tuyimirira. Bakutende! Tukula dede nnya ku kyalo kati wano diggumiza obugumiza kirina mu obuntu mutawana. Kati nkusaba busabi. Tugende tufune we tutuula. Tonsaba. Bwanji? Haji. Bado sa kwogera wano kugambe biveeko. Kati kino nkimaze. Kati njogera ngabalo. Tugende tufune we tutuula. Anti kakati baze. Eh. Waliwo gundi anateka bagolera ag'omwami. Wano tuli waka. Kwa ntuli mkubwa. Omburi na mwanoba ntambule mkuvire. Kari nisikiriza ni kapo. Mbejo. Nisikiriza mba tengamba mnange. Kwa ntuli ya kumala kumire. Nda mnange. Gamba. Kati nse nga nina kia kugamba kwa kumala kumire. Kukye. Mbejo. Nse ngamba kati kuhogiri ngamba.
ati mubunyize tunyikanga kuyita mwongo ebintu bino bikwa tempola mpola nzikiriza kyogambye nti tetugye tufuna gye tutuula kati kale tugende tutambule tuve wano tuleme kuyimirira ni munsi ndaba awuli oluviiri nga atugwako mugole twambuke mpola mpola tuddeye waka kakati zemba tegnamu wakunda banti ati kakati bomanyanga nti nokuwa magezi agakusazisa wembere nungi lwaki atomala newe fulani oli wakitalo nnyo oli musajja nnyo osala wewe nze kankubulira ku Hajji omukazi yenna ateeka bwembeere erwanirira amakaage Hajji embeere yonna gye mpiseemu nensala entoto nensala mwene entoto kulwanira amaka gange kubeera nga tuli ekyo nzikiriziganya bulungi okkiriziganya nakyo lwaki ati omala noddamu noleeta ebizibu Hajji lowooza musinga tewoza mukazi oyo ngaomuzizza nga muwalabu singa ebirabo gye tulina ogimanyi Kutujukira kati na babage bagambe bya kwanjira. Ensi yonna ekimanyi wagwamu agenda mwanjuza ki? Muli bwansinga. Era na guno oguliwo kati gunsinze, gunsinze, gunsingide ddala munnange hani wange. Baby wange. Singa yoyogera bitegeeza Hajji. Hajji munnange Hajji ati. Naye buli sawa noyogera kino kikomya. Buli sawa noyogera kino kikomya. Munnange nange ngenda kula ndaba bulabi nga ate kati kuluno mbukidde kino. Naye nga ogenda n'ombuulira wano nga mpulira ky'ongamba ne kinnyingira. Naye munnange balogo. Abantu baluga tebaagala baagalana. Bagenda ne batulaba wano kakati olina atusaka wano nga tuli wano weti. Awulira bubi. Abantu baagala abagabi. Kati omusajja wuyo ayagala omuzimbire. Eh? Eprojekiti yewandibadde omuzimbiramu muwala wenyini yiyo yagira miliyoni aga. Nobwata nogamwa ngojitunga tonebuzza nako wadde ebintu byetukoleredde banga gwansinga nakwenenyereza dda naye kati tukikola tewali abadde beebuuza bani abanyambaza gomesi ennungi ez'ekitiibwa si balala bebama Ruth Bridal Center nga basangibwa bali ku Anet Plaza level 1 F11 bakubire ku namba z'essimu eziri awansi oyagala kupangisa oyagala kugula gomesi oyagala kunyuma oli mugole oba kuyise bisi ku mukolo ne bametroni mwenna balina n'engoye ez'abaana abawerekera beeyunire ma Ruth Bridal Center Anet Plaza.